the final channel binde no Uganda efunyeyo eyabase mu ye yakagwa etwala abantu bibiri ndoza ezok supportinga ku Bombardier ekyo no kirungi okubera nga Uganda efunyeyo nyonyi ngeyo ndoze sobola okubuka okuvaano paka China nga teyimiridde oba paka France nga tekoze zi stop overs ezenjawulo pulira nyonyi abali nyenyonyize simanyi bya nyonyi Nye mpulida abali nye nyo nite wakala nyo vya kuhi milira, milira kusiteji ya airporti. Mbu ato genda China, ato soko imireko Ethiopia, ato kolechi mbu chiko ya. Hii naese womba njira. Muko ira muti ya mnyonyi. Anyway, simani, chitu cha siri nyanga kwa sija chete kako. Mumuri, enyonye koya. Why? Ete wena yoke rangambu, agambu uli afuge moto kako ye, katibu enjifuga mpuli ranga nange entami. Wesa anga nange wenari nyanga kunyonyi. Hei njia kujiamba gambe mani Emi ni moja faino chano jitawanya Batna yolinye nyonyi Nogende yo Hong Kong okuripotinga Sitore bichi bichi Nogamba Nga koye nyo okulinye nyonyi Andrai Waka makarona chikusa mochi impe Nange mpulidemu kunyonyi we koya Hei Neye e nyonyi ze Uganda Airlines Yeyongedeke nyonyi mpya Ya base twala abantu kumpi bibiri munyonyi basobola okupakira munendo za tebalina kye batapikira mwe Uganda wan olaba nekisawe kituza abantu emitwale namusobola okipakira mwe emitwale etaano ne munyonyi abantu bibiri tuyinza okutuza ako mu lukubo omukaga andi sitole gamba mbu abagenze okukima ennyonyi government official 30 bagenze okukima nyonyi emu ne webuza abadde bagenda jetika bagenda jisindika 30 people Bondani wakoleza air ticket bagenze kuchima nyonye mu. Uganda zabu. Mu Uganda kuba zabu nge nyonyi tujimaze. Wadoka video akatrendinga akakatumba oye. Kale katumba le tumutwala nyo siriasi. Na yate. Ebi ntubi na mwibijie mu omuza nyo. Chiruma muko. Omuntu weye simba wade katumba. Because katumba fetumulabanga justi comedian. Na ye kasta mwakiriza. Ne mugamba yaweza emikono chikumi yaweza emikono okuva muri district ekyo nacho ngandoza bakoze research kisobola okubanga tejawera naye batugamba jawera ntuchikiriza ne batugamba katumbo ono I know usoboze obutalaga Uganda yonna iga kubarare akuba campaign obakoza scientific ka video kano kalaganga katumba abasirikale bamusambe migere bamukubateke na yaduka emisinde Presidential candidate aduka katika ambuzi. Webakuwa basirikalo kukuma. Nibatuka kulevo ekusamba teke. Katonda wakole chama gero no wangula. Nkarabia ka video, it is very disturbing. Very, very disturbing. Okulaba anga. Security. Elino kuma katumba. Ateye mkuba teke. Nga kwe yongedeko na wa military police. Tukirize, katumba waya ingira mubintu bino nga dikula. Let's act well. Let's act well. Abereyo nga komediani. Nga na yawe wechitibwa echa presidential candidate. Because, twalido wozeza, tikatumba okuja, ye youngest presidential candidate e yaliaze mu Uganda okufuganya. Iyo ba munsi yonna. Kati, weduna jandu kukuja yobu video, obulaga how we campaigned. There is nothing serious. You can hear Katumba say. Omundu wa moto kakwe ya sika ko. Ngatana bakwe wandi sa milioni abiri azirina cash. Kachiko. Mwali imba muko. Na endo uza. Let it be acted very well. That is all I'm asking for. Let it be acted with respect. We all know Katumba is not that person here. Andi badaso wolo kweza milioni abiri okwesi imbao. In fact, it means Ogamba. Wetuwa niko kuno nyakatumba waje ya jasente. Ezuweza milioni abiri. Gwe katumba wayambala no mulaba. Do you see a 20 million person? Oba 20 million temuzimanyi. Ne malanzi funa 20 million. Siso wala kuzanya zara wagenda kwesi imbawo. To spend my 20 million. Okuja konga ato ngambie. Nero we simbe wo. Sasuna milioni abiri tukueye bibiri wano. Omulimu go kwa kulaganti yegwe la youngest candidate. Inga wali wakusasu dokole echo. Maybe. Because
Nalaba youngest candidate. I've seen young kids. Abawera kukwizi kumasomeronga. They debate better than Katumba. They debate better than Katumba, actually. They even represent, or rather, they even present mature opinions better than Katumba. But since we accepted Katumba to become the comedian he is, let us not devalue the post of being a presidential candidate. Indoza, why not kubera okaka antu akenja ulu? Nagamba, what? Sadi afuze presidential candidate. But everyone agezako okulaba ngekigambo presidential candidate kiringa ono gamba nti asikali. Bakimala mu value. Ekintu ekimu kyensinga obutayagala mu Uganda ennaku zino. Buli kintu kiwedde mu value. Everything kiwedde mu value. Kati olinga tugamba MP, kati be MP nabo balaba. Olina jana abagamba mu nsindike yondi eko. Nibakugamba oyo minister, oli noja n'omulaba noga minister. Twasomeranga sebo kugamba nti oyo minister. Nga manyo ogalaba ogawulira naye ennaku zino minister nolaba abantu nga bamugaba gawe. Nali sikirabangako naye sebo mu Uganda kati buli kimu kisoboka. Oli nagamba presidential candidate bamubakubaawo. Kale byasooka kuba birungi nga bagamba abamajete mulina batya. Nkoze chakamchaka byonna byali birungi ebyo. Ngira omuntu omusomuntu n'omusaka nga yesibye kajegere. Talina kyakugamba nnyo. Oyinza n'omugamba nsobola n'okukuba. N'ate nakyo ndowooza kikyamu. Kubeera mulabye ebikivuddemu. Buli omu yeekalakaasa. Buli omu asobola okuba omusirikale. Buli omu takyawa respect uniform eyo. Ffe twasomera ng'omusikautu obusikautu akugamba park there ku visiting days. You go to schools mujalaba. Visiting day. Scouts webalaga abantu webapakinga. Omulimu ngogwa traffic kukolebwa ba scout and everyone respects them because of the uniform. Era buli omu akulaba ngo disrespect is om scout akulaba nga yegwe mulalu. Naye kati omupolisi akugamba yimirira n'omugamba nga nyimirira wano ngaki uniform y'omupolisi tekyalimu kitiibwa. Abamaje twadde tubawa bulungi ekitiibwa ng'era wa military omulaba tayinza tewali wadayinza mukasukira jinja. Naye sebe ennaku zino abantu bakasukira aba military jinja naye nze abo sinatuukawo. Nze nkyawa uniform eyo respect era nayo nandigisabye acting with respect. Okugoba presidential candidate katugambe Katumba. Kale katugambe Katumba abadde akutawanya. Watu yango mukubye teke. President yavayo n'agamba tenimu na Uganda alina kubwa. Watu ya Katumba kuteke zino zibasambye sambi. Mukute kuba emisinde gy'abadde adduka gibadde mingi nnyo. Teke mukute agudde wansi amannyogo nagaweddemu. Nga bagamba presidential candidate yaweddemu amannyo. Oba kale omuteze kubanda bya abasirikale abaagala okumutega. Omuteze agudde wansi afudde. Omanyi kitegeeza nga presidential candidate afudde. Tuddamu okwewandiisa. Tuddayo the other process okugibiginninga. So I think let's act with respect. Let's respect one another. Waberawo ayiseewo n'akola ensobi n'adduka. Alowooza Katumba. Ye muntu asobola okudduka n'agenda mu kibuga kyonna ne kimuyiikira. Katumba tasobola kuweza bantu asatu nga bamukuŋŋaaniddeko. So okumukuba teke okukola biki ebyo. Nze ndowooza poliisi olumu eyagala okuwa abantu value ne gye batalina oba okukolerako expenditure etalina na kubanga ekolerwako. Anyway, ka video mukalabye. It is the final channel. It is very disturbing and hurting okulaba nga ebintu nga bino. Bicha sobolo genda maso. Olwalero. I'm out.
power socket. Chela bafaino chano wala msiza kumlinya lia Yesu Kristo mwana katonda umulavu mwasibye mutya mwasuze mutya kansubire muli bulungi katala omukisa guno okwetumilako ku maama wange omukyala asange bwengalagala gomba kalu matendo ntumirako sista wange sista Kate timu Saudi Arabia Joy, First Lady Bobby, ne Mr. Bobby, big up, President Wafi, Mr. Pinky Pink, olinambi mukasukali keko, mukola chamani, nitumilako, nabulio mali ayo, oyagala nchuka chuka, oyagala maulida malunji, chano. Komenti, shea buli chosobola. Tugende maso batuwa ekyaka gwawo. Choyagala ekikutwala maso. Bambi.